Momoliso kutegekeddwa abakampuni ya MTN Uganda kusena hotel mu Kampala Sofia Mukasa kulwa kampuni nategeeza nga bwekutegekeddwa okusiima abakyala ababadde abatetenkanya mu business ate nga bakozesa omukutu gwa MTN era nga asuubiza okuyambako okukwatira ku bakyala okutumbula business zaabwe era twagala okulaga nti abakyala mu business nebasinga okubeera okukuza business n'okuzibeera mu bizibeera nga buli omu azeetuiza Aregeza nge kigendero kyo mwoso guno kya kuleta abakyala bakuguse business ezinjawulo bamanyagane nga bayigira ku bannaabwe engeri gye batambuza mu business zaabwe yibaza bonna abajjumbidde mwoso guno n'asaba abakyala abalina kye beekoledde mu by'obusuubuzi bajje ku kitebe kya MTN bewandiise mwoso guno addako abakyala bali mwenna mwenna tubasaba mujje wano expo muyigire ku bakyala abali mu business Omwoleso guno gwawedde n'okugabira abawanguzi ebirabo ebyenjawulo ng'eyanywedde mu bannakendo Alice Kalugaba owa Nina Enterprises yeebaza kampuni ya MTN okuteeka omukolo guno n'ategeeza ng'okukolera awamu kye kimusobozesezza okutuuka ku bawanguzi buno n'asaba abakyala banne baveeyo beekolere baleme kulindirira bambi baabwe. Brand Golding yakulira kampuni ya MTN mu Uganda yebazza abakyala baliko bebekoledde n'ategeeza nga kampuni ya MTN bwegenda okwongera okusasenda ebintu ebizimba abakyala saako n'eggwanga okutwaliza awamu. I think the role of women in our business community goes without saying. I think MTN in particular are very proud of the fact that nationwide more than 50% of our workforce is female. Rebecca Chobutungi ne Damba Tadeo bakusakidde gulino. Rauke de TV.